It is a Fido channel, be in the know. Zali. Zali na ya vude yo munaye. Zali na antale. Tali. Avude yo. Sebo so. Avude yo. Na ina gamba anti. Yesawa. Wabewo emergency medical check-up. For our beloved Sabasadja Kabaka. Yo Zali. Zali umujukira boronji. Zali simanyi wacha wantu tebagara aveyo kubambi. Mwana watu mtuwabera unagambo waye kanveyo konjo gereke elie guanga. Wabera waya batamuagala. Nezari ya wagamba. Yeye sire mama. Weyabuze miaka ana. Gwata muagala. Tomu followinga mujeko. Kuba. Yomu kubachala basinga followinge nene ku online yoko. Yagamba tiguo bato muagala. Mweso njire dala mveko. Zalina antale. Wamazo kuteka yo we call for an emergency medical check-up. For our beloved Sabasadja. Waliwo omwami ono oba mukyala bamuyita Tony Travia. Tony Travo. Agambye, tuuza obuli enkoko bwonyabo. Who tells you is not on treatment? He's just on recovery. Senga wamulabako olwe bamutwalire Kenya. Wandigambye otya, tuuza obuli enkoko nyabo. Ebintu bya Sabasajja Kabaka byafuuse bizibu nnyo. Buli omu alina endowooza ye. Of course, omuntu ow'amaanyi nga Sabasajja Kabaka. Buli omu ajja mwogerako. Naye, ekyabaddewo kyabaddewo, nze ensobi nkwata bategese mukolo ne batakontrolinga media. Because nze zikiriza. Preshe yabaddewo Sabasajja Kabaka taba kujja ku birthday omukulu lumbuye byabadde ayogera ndowooza singa kati akubisizaamu mukaaga naye ate lumbuye nza munaye nayongedde mutya musajja alina bwino we musajja alina bwino olaba ne bwe batwala Kabaka e Kenya ffenna twali tetumanyi lumbuye n'abyogera wadde lumbuye byayogera ayinza okuba asavuwaza naye at least there is some truth. Echitono tonao. So Zalina Antale, temumuvuma, kuba siye yekaso ose, okuteka yo endo wozai. Abayimbi abenja ulo bazeba wanika kumbira Sabasajja Kabaka, ngejiraba jiogirako, omuli Spice Diana. Spice Diana na yeya tadeyo, kavidi ya katambula na agamba banai. Chiribubi, chiribubi, Sabasajja Kabaka, na yogira awe bintu. Na agamba embera ilalikiriza chanaku, nalabieko ne King Saha na iya wanise. Kavidi yako, abantu baine ndoza zaabu ezenja ulo. Nzenganze sisobola kuwanika kavidi yonga Sabasajja Kabaka afana na watu. Kubanze nine chifana nyichenda bila mukabaka wange. Era ndi munyivu nyo. Ere ya kuteka video na editinga. Sabasajja Kabaka na atambula ku online watu. Chino, nchefana nyizako na abantu. Abagenda ng'omuntu oba afudde ne batandika okuba ebifaananyi ne babiteeka ku mitimbagano. Bannayi abantu b'ekitiibwa mujjukira ku Moze Radio yali mu mochare olina akuba ekifaananyi. Omuntu w'ekitiibwa ng'alina status mw'abadde ate temumusa nnyo. Nze ndowooza kino ekifaananyi ekitambula ekya Sabasajja Kabaka abakoze Photoshop abakitaddemu biki. Kibi, kibi, mu butuufu. Buli muntu munakuwavu kumbera Sabasajja Kabaka jalimu. Era buli muntu ainendo woza ye kumbere yu. Nange ni munakuwavu. Neze chengamba. Yabadde ensobi Kabaka okumujayo. Omuteka mulujjudde mikolo. Ngate media teri controlled. Nze ndo woza bandi baddewo possibility. Ekwata kamera emu fida nga ye feeding omukolo. Nga abalala bonna kwe bajja. O controlling chi abantu kye balaba ekyo kikolebwa mu bakulembeze bonna we babanga tebali mu mbeera nnungi kikolebwa gwalola byeko n'abakyala wa Bungereza ngali mu mbeera embi era wabanga tali bulungi wakiri aweereze eddoboozi oba ebbaluwa oba bakuba ekifaananyi nga kirongo shoti nga tomutegeera wadde omulaba mu ngoye naye tosobola kutegeera bulungi bw'ozuuminga ennyo ne kifa ekyo. Tekyetaagisa science mungi ate Katikkiro waffe musajja mugezi nnyo nandirowoozizza nti ekyo yandibadde akisensinze naye simanyi lwaki basazeewo opt for an all out
all out we batyo simanyi mengo kye yabadde esuubira. Omulembe guno ogwa social media si mulembe mwangu nnyo olw'ensonga buli omu munnamawulire mu ngeri ye. Ate nga social media ge mawulire abantu ge bakyasinze okukonsuminga okusinga ne mainstream. Olw'ensonga nti nno mainstream erimu edit nyingi nnyo. Senga tubadde myaka giri egya UBC. Ekyo tewandikirabyeko. Naye kati munnayo social media buli omu bloga, buli omu munnamawulire alina FX n'atalina kwegamba kyovulaba buli omu alina endowooza ye ate tobavunaana. That is the generation you are in. Twali twagala information moving faster etuuka ku buli muntu mu dakiika etali controlled yonna etali censored kituufu. Naye ebintu ebimunze nandowoozeza nti censorship yandibaddewo kko entonotono ekiri basic. Anyway, zali kyekyo kyabagambye nti Ssaabasajja Kabaka yeetaaga medical attention mangu nnyo. Ffenna tukirowoozaako wadde abamu tetukiwandiise. Naye zali ye wawandiise bamugambye tuuza obuli enkoko bwonnyabo sigwasoose. Simanyi waki temwagala zali aweeyo opinioni ze. We yavaayo wano n'asaba ku academic credentials mwamuvuma ne mumuvuma n'adduka naye n'agamba kanve ku Uganda. Akomyewo lwa biravu di Ssaabasajja Kabaka. Zali na ntale 2 hours ago. Wakateteddeyo ne bamugamba butuuze. Bamugambye tuuza oba biki bino. Abantu bawandiika ssebo. Anyway, endowooza yo ku vidiyo eno engeri gyetambulamu n'ebifaananyi naye kati wakyali kyakuzza. Just tusabire Ssaabasajja Kabaka addewo era waddawo tufune ebifaananyi nga zzeewo. Kubanga Ssaabasajja Kabaka si wa Buganda, wa Uganda. Wa Uganda yonna oba Afirika yonna. Nze bwe nkiraba simanyi gwe bw'okiraba. Ndi musajja munakuwavu nnyo olwaleero okuva jjo ng'ebifaananyi bino bitambula. Ndi munakuwavu. Kyafuula abanze ku channel yange. Tekuliko kifaananyi kya Ssaabasajja Kabaka ng'ali mu mbeera mbi. Sisobana kiteekako. Naye ate sigamba nti n'abalala tebakitaddeeko. Bakitaddeeko naye nze ng'Omuganda. Kabaka wange nina bwe njagala omulaba. Bwendo bwe njagala omulaba mu musanyu. Kabaka ayina simayiro ne jjambo eri eyalagirwa. Kyovola n'agambye nze Kabaka saamulabye ng'ayogera. Nabagambye nze Kabaka waayogera alekawo ekibuuzo ffenna kye twebuulirirako olunaku olwajjo saakirabye. So ne ndowooza nti nno teyayogedde naye bangambye ayogedde. It is the final channel Binde, no? I'm out. Chigisaka. Kasuka erione zibaka Tansoka kongoliro Jukira mabireze modibeiti Kumatira nyo my girl From up, up to down idea Mabireze modibeiti Ya jankale nyensi Katikoko na ragokonko na muti Tansol katifetuka kubye original slap word
my girl. Slap way, give it a run. Girl, you are my future. My ex is my pasty. Girl, you are my future. My ex is my pasty. Girl, you are my future. My ex is my pasty. Girl, you are my future. My ex is my pasty. Well, does it need a video ma? And you want to turn the music on? No sicura ya siru mara. Panda tamu ndongo kwano nyanti kwe. Does it need a video ma? And you want to turn the music on? Sonji kuba, chiloba misane dagarandi kuwa. Friendly match de muba ndobo, kazanyo bozanyo toba nanugu. Mwena baba we, noliba muwe, bakuwa chonyo totunula nyo. Wani madona tine nyiga, kiri. Amasanya lazene kagenda, katina tinumbye wupya. Kama virizi mukampala, datuto yeyo jendese. From up, up to down is there. Girl, you are my future. My ex is my...